Banna imwe bale kubanga mukyatugoberera mwe bale kubanga musubscribinga ku mikutu gya fejino ate ne mugoberera updates za feze tubawa ekyo no kintu kya manyi nyera kituzamu amanyi nafe okusigala nga tetukowa kubanga tubasakira tetukowa kubanga tubaweereza tetukowa kubanga tukuwa updates ezikwata ku ebigena maso mu gwanga Uganda na dala amawulire agakwata ku nchuka chuka agakwata ku kibine kya national internet platform obago agayambako okulabisa agayambako okulabisa obokunamya dictator obaba kulembeze bana ababba obuyinza oboli awo nawe nyobanga ate buvunanyizibwa abo okubeeranga osheyalinga oteeka ko bubako obo otwongera ku mawulire obo okolotya naye nga kyonna kyonna tuba tukyaniriza era obo oyina ettaffaali lyogasse ku nkyuka kyuka ne ku mikutu gyaffe gino okubanga tutambula naffe okusigaza amaanyi okubanga tukyakuweereza mwaba subscribing mbeebaza nammwe abatannaba kubanga musubscribing mbasaba era sijja kukowa basaba bambi kkirirawo wansi olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribing ku channel yaffe n'okwate ne kade akaka notification obeerenga tomissinga nsonga yonna ate mu ngeri yeemu nja kukusaba ogende ne ku mukutu gwaffe ogwa Uganda 1 nag'okola ekintu kyekimu tubeerenga tutambula kakati enkuba yakedde okutonya ku makya nkakasa mwagirabye bw'obanga oli kumpi ne Kampala obanga oli mu Kampala obanga oli mu Uganda nkakasa enkuba wagirabye kakati mu Uganda waliwo abamu ku bantu abagamba nti muzeyi tuva ku maini bakedde kigwako mbadde mpita ayita awo ntambula tambula n'entuuka saidi ze Busega ku Masaka Road okimanyi ekkubo hafu y'ekkubo eggaddwa ago nkakasa agasinga muwagalabye naye kati nina ensonga lwaki nkuleetedde eggulire lino omu ku bamuzeyi tova ku maini ali trapped mu kinnya agudde mu kinnya ekyetemye oba ekinnya amazzi gekitemye mu luguudo y'omu ku bamuzeyi tova ku maini kati gwali ku mukutu guno njagala okugakuwa obeerenga ogategeera bulungi nnyo njagala okutegeeza nti omu ku bamuzeyi tova ku maini amanya njagabawa agudde mu kinnya ekinnya ekyo ky'olabaawo kiri ku kkubo ku Masaka Road kati olaba neeno bbali ekinnya ky'olaba kiri eno bbali naye tekikomaawo ekinnya kitambulira ddala paka eno wansi mu kkolaasi era singa emmotoka eyitawo olaba bwe batadde oluguwa abatawona era abakkirira bukkirizi mazzi kakati bamuzeyi tova ku maini beebo kakati mubadde mukyali ku byebusega jukira enkuba yatonye tetonyedde budde bungi tebadde nyingi nnyo titotonyangako bwetyo naye buli nkuba weetonya Uganda oba ekibuga Kampala ekitalina pulaani kisanga ekizibu kyekimu amazzi gakedde ne ganjaala mu bitundu ebyenjawulo kati mubadde mukyali ku byebusega waliwo olutindo ku kitundu kye bayita soya oba okimanyi bw'oba omanyi Uganda bw'oba omanyi Kampala nkakasa ekitundu ekyo okimanyi bakiyita soya kisangibwa ku luguudo oluva eggaba ng'odda Bbunga kakati ate sayidi eyo olutindo Luguddemu baaba olutindo lumenyese ate ekisinza okubanga kindeetesa amawulire gano olutindo olwo lubadde lwakakolebwa lubadde lwakabeera renovated nga bakaddamu oduddaabiriza naye weewuunye ku lutindo olwo waliwo abakungu okuva mawanga ag'ebweru ababadde bagenda okubanga bayina kuyita ku lutindo olwo era ekyaleetera olutindo luno okubanga balulongoosa oba ekyaviirako okubanga balulinovetinga nga baluddaabiriza tekyali kirala wabula waliyo olukuŋŋaana olw'amawanga ag'enjawulo abakungu jukira bano gavumenti ya Uganda balinga bano nti omugenyi lwajja lwebeera mu ddiiro kati baali bakwata obusente bw'omuyi w'omusolo ne bagamba katukuŋŋaanye obusente buno tubukwate tugende tulongoose kkuba eryo nga bw'obamanyi nti bakola ebintu nga tebiri permanent nga si bya lubeerera ate nga sente zibbiddwa kati nno kino kibayiyeeyo olutindo lubadde baakamala okubanga balongoosa ate ng'ennaku zituuse kubanga njagala okutegeeza waliyo olutuula lwe bayita Nani Aligned Movement oba NAM G77 Summit olubadde lugenda okubanga lubeerayo mu January so olubadde kaŋŋambe oluli supposed okubanga lubeerayo mu January mu ggwanga Uganda January wo ogwo mwaka ogujja omwezi tegukyawera kakati olutindo lukutuse ekibakozesa enguudo nga si za buwangaazi waliwo ŋŋambye nti leero bajja kiraba
nange kanzikirize nti bagenda kiraba olwo batandika okukola enguudo nga bazikola nga bakimanyi nti ziyina kuba za buwangaazi kubanjagala okutegeeza nti baba baadde bakikoze ng'ekkubo balikoze lw'abano abagenda okujja mu kye bayita G77 olutungo olukungaana olwo olubadde lugenda okubeerayo mu January w'omwaka ogujja nga n'omwezi tegukyawera okuva kati kakati no njagala okutegeeza olutindo luguddemu oluvannyuma lw'ekire ky'enkuba kimu bwe kiti olutindo luguddemu bw'oyita ayitako mu kibuga Kampala abasajja abaalemesa road mayor yasulukwaga okubanga akola emirimu gye okupulaningira okuddaabiriza n'okuzimba enguudo eziri ku pulaani mu kibuga Kampala munnange Kampala yafuuse dde ennyanja ekifaananyi ekyo ekisoose kyenkulaze nkakaso kirabye bulungi nnyo kati nga omanyi nti ffe amawulire tukuleetera galabisa tukuleetera amawulire agakunamya abasajja ababbi b'obuyinza ababbi b'entebe kati naawe ne tukusaba mulimu gwo okwata linki ya update eno obeere nga naawe ogisharinga ng'ojongerayo oboolyawo n'abadde tannagifuna waakiri abeere nga afuna ku update sizino oba ensonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda awo nno tubeere nga tutambula ffenna nga w'omanyi nti agali awamu gegaluma ennyama eryo ettaffaali ly'oba ogasse ku nkyukakyuka liba ddene era tujja kuba basanyufu okulaba ng'oyina ekyenjawulo ky'okoze bw'oba osobola ogenda mu comment section n'oteekayo obubaka nabo tujja bwaniriza oba obuuza kibuuzo oba owabula oba oyina ensonga yonna gye wandyagadde tuteeseeko oba tuleete updates tuziweereze abantu ojja kuba totukoze bubi era ojja kuba otukoze bulungi nnyo amawulire ago abasinga obungi mwagalabye enkuba yatonnye ekkuba eryo baligaddeko ekitundu ng'ogenda e Masaka awo e Busega ku round about esooka bw'oba omanyi Kampala kye njogerako okimanyi round about esooka ekyo ekinnya ky'olaba awo we kiri mu kkubo wakati era ekkubo we twogerera nga liggaddwako kati bw'olaba jjaamu ng'akutte ng'ova Masaka oba jjaamu n'akkwata ng'ova Kampala ng'okwata ku Masaka road obuzibu bufudde awo abasajja baakola ekkubo abasajja ne baliraanye ekkubo expressway naye ebyo bye biri ku kkubo eryatwala obuwanana n'obuwanana bwa ssente bw'oba ogenda e Masaka ekkubo baligaddeko ekitundu olw'ensonga nti singa otalantuka n'ogwayo kati ffe abasobodde okulaba ku kinnya ekyo kiwanvu okusinga ne kamera w'ekikulaga njagala okutegeeza nti ekinnya ekyo ky'olaba kiwanvu n'okusukka awo kamera w'ekulaga so kati ffe gwaffe gwakuleetera mawulire gano ogugwo gwakusheyalinga obaolyawo buli muntu abeere ng'afuna updates nga zino ezigenda maaso oba ensonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda banaye ate naba kubanga osubscribinga nyongera okusaba kirira wansaba olaba ekigambo subscribe kikwateko subscribinge ku channel yaffe eno okwate ne kade akaka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna tubeere nga tutambula ffenna ensonga zibeere nga zigguka.